mwasiza mutya bannaffe yenze lokuvaana mu kibuga Glasgow nga yenze mbabuuzaako nengaba nti mwasiza mutya mwenna twebaza nnyo maama omukungu wa Kabaka webale tukulembera tweyanziza essaala zaffe nange lule nkubye ku matu neyanziza bannange neyanzege nebaza nnyo bannange abantu mwenna okunkubirako okwogerako nange ne nebaza abaali ku zoom juzi ne mukama waffe omwami James nti webale nnyo taata abantu bonna bambi abatukubira ku masimu abatugumya omwami David omwami Baker webale tulabirira ne sister wange Haji Sulaimani banange omwami oyo Haji Sulaimani nyina okwogerako naye kuba simanyi oba ali ku mikutu gino abeera ku Mary Hill ku muzikiti awo tweyanziza nnyo Haji era tugamba nti assalamu aleikum tusabira no ne Baker naye afuuke Haji omwaka guno atuukirize ebisuubizo bya Allah kale bannange twebaza nnyo chairmani waffe mu Glasgow jajja Springburn n'abantu mwenna mwebale nnyo mwebalege okutusabirako naffe tukubye ku matu kale mukama abatukuumire tubagalize olwo Your name is great and your heart is kind. Thank you to be so kind to me. I love you and God bless you. Good morning. Mwezi gwa mukuba sanja nnaku z'omwezi mwenda kumakya ga leero lunaku lwa kubiri musibe bulungi mweraba yenze lule love peace and love thank you Sure.
worship your holy name.